Mulungi atulaba nze ya Biking Uganda muzukulu wa Mgema webale nnyo gwe ya subscribinga munansonyiwamu olw'olugendo luwanvu ennyo ate twasuze tetwebase eddoboozi lya kyankalanyeemuko naye nga we mutulengera wano ndina omukulu bestman ndina omukulu omugole w'olunaku era nga tuli Bulambuli Mbale ku lusozi waggulu gye tusinzidde okubeera nga otulaba olugendo nga olulabye olugendo lubadde luwanvu nnyo naye tusobodde okubeera nga tutuuka tukyebaliza Katonda. Tuzze ku mukolo gwa Ronald Nuwagaba oba Roni mwenago mmanya Eyazalibwa nga Talina Mikono. Roni owulira otya okubanga otuuse kukula lino? Ssanyu lingi nnyo ddala. Obudde tulina butono nnyo naye yogerako eri abatulaba obeeyanjulire obagambe ne kino kye tukituuseeko kubanga maanyi gaabwe n'amaanyi ga Katonda. Ntwala omukisa guno okubeeyanjulira nti nze Nuwagaba Ronald era gwe muze mulaba omusajja eyazalibwa nga Talina Mikono. Lunaku olwaleero nti nze kubeebaza bannange mwebale nnyo kubanga kino kye ntuuseeko mwaba ntuusizzaako sibadde nze tegabadde maanyi gange wabula gabadde maanyi ga Katonda nammwe abantu Katonda be yatonda so mwabankwatiriddeko mwabambezezaawo mwabanyambye nensobola okuba nga ntuuka ku kkula lino ate eryokuba nga nyanjulwa olunaku olwaleero. Weewaawo kale tugenda kuba tukutuusaako omukolo guno live ogw'okwanjula tuli Mbale Bulambuli tovaako nze ya Biking Uganda ndi ne pastor ku kamera tovaako stay tuned. Sirina chendi bwemba sirinawe ninga ekipapula ekitwalibwa empewo era bwemba sirinawe ninga endiga etalina musumba neetaaga kwe okusomoka ennyanja mugana amayengo simalako era nindiridde nze ondage ekkubo ery'obulamu kyova olaba nyimbira kwe omutonzi kubanga onkuuma nontasa kyakwetaaga lubeerera era kanvuname kusinze olw'ebirungi byokola kuba kweremba bwe si kwebaza olw'ebirungi byokola nja kwebaza nyimuse emikono nkusinze fukamire ku mavivi Yesu webale nja kukwebaza nyimuse emikono nkutendereze fukamire ku mavivi Yesu webale tuli mukolo gwa Roni era nga tuli sayidi z'Ebulambuli eno
gwalina okwerabirira saakuyise yimirira awo tosuukawaawo omwami omu yakyalanga bw'okyadde onfuna bulungi ne wabaawo ekibuzo ekyamubuuzibwa mu lubereberye essula eya 21 olwa 31 ng'amubuuza nti yingira gwe mukama gwawadde omukisa nteeseteese wonootuula wonooliira byewagenda owummuliza endogoyi kiki ekikuyimiriza wabweru nina ebizitowedde nina ettu lyenese olina ettu lyolese ebagala okuwa wasose kuyitako ewakizito ewakizito seeyo kizito oyo ogenda amuwumuliza wano nyamu akatebe bwe tunaaba tumaliriza mutabani wange ajja mutwale n'amayumba selekta tekako akayimba musajja mukulu selekta sokosobe komawa nga nze yeka tujja oyagala kunkula otya sirina kyenjagala kukola ife waffe eno mu nsozi twekengera bingi sumulula akantu konyweko ndeetera wano obuzibu abaana nasaala bangi sumulula akantu konyweko taata lwakonera katonda kitaffe katonda omwana katonda mwoyo omutukuvu alikansooke kakasoba nga ddala kituufu kaddala sooka oyimirire ku kigere kimu ako kayise katubanga abukabukamu kale musajja mukulu kaddala kakati ekisumuluzo kiri awo ku mulyango n'abali wabweru bagulire kale taata Nyonyola chikuna mazi. Banenga mwani mwe. Enga ng'olumu nafunyala wasigala nga weekaale. Smilinga. Ng'olumu namu innyuka w'emike. Bedani yofaana itenti yo ambulance nebaleetere faana bosi balwale. Idani yofaana ambulance nebale. Ndikugana bala mu mwinyuke kw'emike. Kunemba mwenya wa East African Anthem Kisiza Kisoka
Imbe mwenya kweruma saba kuingira ddala zisitanga z'ensi zidatu kubanga bavuga beffe beeno beni nabo then nga kwammalire kulaba isaala ifefe bagisu oluyimba olw'okutaka wano nga busoose okitangaaza nti amatwale gokyalidde kuliko agatwala tunaaba tumaliriza tujja kuba n'okusaba n'abakulembeze b'eddiini abatukyalidde olunaku olwaleero katwewombeeke mu bitiibwa byaffe tusabe selekita atuwe oluyimba lw'eggwanga ekitundu ekisooka. Liswa bwe bamasaba bukuuka bwe bamasaba bwandalala ekimiboolo nga nakwira mu kisaguno okusaba omukulembeze w'eddiini wesukulini naye kukwira kukugaata nigamani g'erigulu tutuule nga kukikusaba mukolo guno buli mugalinaabi mukolo guno nga nekusoma kyawandiikibwa kubanga mubolo guno gwabulagire naabi nti mweyongerenga mwalenga mugize si mugirye mukifugenga ebyomu nyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina
Sirina chendi bwemba sirinawe ninga ekipapula ekitwalibwa empewo era bwemba sirinawe ninga endiga etalina nsumba neetaaga kwe okusomoka ennyanja mugana amayengo simalako era nindiridde nze ondage ekkubo ery'obulamu kyova olaba nyimbira gwe omutonzi kubanga onkuuma nontasanga kyakwetaaga kubeerera era kanfuname kusinze olw'ebirungi byokola kuba kwerimba bwe sikwebaza olw'ebirungi byokola nja kwebaza nyimuse emikono nkusinze fukamire ku mavivi Yesu webale nja kukwebaza nyimuse emikono nkutendereze fukamire ku mavivi Yesu webale kyakwetaaga kubeerera era kanfuname kusinze olw'ebirungi byokola kuba kwerimba bwe sikwebaza olw'ebirungi byokola nja kwebaza nyimuse emikono nkusinze ngenda kwanjulira tolaba green ne yellow BP atakukata abuza watermelon ne ku mutwe kuliko red simanyi lwaki ofukamidde awo ekinfukamiza wano taata Yesu webale olw'ebirungi byokola olw'ebirungi byokola Let's
Senga. Já foi senga, pessoal.